kongere salumba nange mama sanze fumbele no kwene setu ngula ngowato mukama ye balate chakuma nzingeta wanganyeno erampa walitembe wano kulabano butebo yoya osanga buyaya nabambi nane kubakati kola wetyo abantu abagweta manyi agasimo papotolerao Tuna vivanami, what you want to have a finjareo? Mumrumi of Wenja Uro, Panama with your sango, never found out his own Garoambi. Anita, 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 starting your drive, Vivanami. Anita. Mama, ogataka abalya z'amaanyi konaba emitima emitemu gityo zisinga sikyaliwo enti kuba buli kenkola nfunamuko naye maama mulya z'amaanyi yantambuzanga kannawuno nti olowooza n'obulwa ekyo kibikola n'ojja omala agabeerera otyo kuba ddala awazaalwa okaba era tusibulira mu miranga emitima bwekityo simanyi nze Gitali nabu sasi zejo Emili yake neje milululu Abadu bastani haba Aoneta Aneta Aneta Shitaro nyo tulabiba nami Aneta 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 Shitaro nyo tulabiba nami Aneta Nangi tusaba government tusana obwewombeefu etuyambe tukolere kubo line kubo lyerigatta kalungu ku Masaka liva kifampa eno gomba nerigatta kalungu ugunde dane kati kubo lino lyayononesedda wafudde dati wakyategerekeka mtuyambe bambe mutukolere kubo naye embeera gye tulimu si nnungi ekubo libi abantu balina bayita abalwadde bagenda fiira wano Kubo mutata sola kuva eno kupangisa moto wakumwetoloza eri mpiji obudde buno oba ogenda kufiira wano obeera ogenda kufa olw'embeera y'ekkubo eririwo okitegede gavumenti mutuyambe bambi mutukolere ekkubo naye embeera mbi okuviira ddala eno okudda ekalungu tolina w'oyita kati abalwadde baliwano abamu bagenda kufa kuba badde bagenda viira mu ddwaliro mu kugenda eviira mu ddwaliro litalina w'ayita balina kuddamu kumwetoloza kumuyisa eri mpiji Ambala kumpangu zinondi barodi Tuzambala na ifuliruno Nzemburo kujambula nsigale nchiyo